Bitabuzi Bobi Wine amaze na landinga wali South Africa. Bitabuzi abantu baze aba NRM na banupu bonna baze okumwandiza obutambi ne videos bichibi abagambi mbilina mumasa ngawele nkola afa kwanda boyuji ka video mbade nsabo kampeleka like kamenga kasotambla katukero mtu yena eyandi yagade kumanya kweno information ila nadala bano aba NRM twandi balazintino abanupu tulina amanyi video jiwe jimpele like ebilenge sotambla go na tena subscribing wewe nengo funa updates ngazino wanoka wozi sanga haji miti walinyo okulo mbele duwa gome na inebizibu na mbele yawe sembe 15 minboxing totia takwe sachiku la chachi logo chundina minboxing kali katu yungu na maulega fe agaledo olunaku orajo Bobi Wine yesu se okureply inga edi umusaja manyiki duanga umaro chiseka ndoza mwenamu mumanyi bulunji nyom abade ngalude ngatamu postinga obanga ta commentinga edi postiza Umaru Chiseka na ye olunaku oralero yavudeyo na mu commentinga kona gama tino wabula muganda wange yongera okubusa abantu vako abantu abavayo ne bamuvumandoza muchimaye bulunji tino Umaru Chiseka ya gama tagenda kufane Bobi Wine ngenda kwa nkulekera ka video ka Bobi Wine bichibya yogede ngatuse wali South Africa nira mbelenga mbongera yo katuno tuno wali omusajja aina video yo neri ya umasa ugenda kubojira ba kwatagana ku Bobi Wine chicha yogede ngatuse wali edi South Africa kanjiba play ingide mukalabe mkazukemba weka speech ka Bobi Wine ino speech nkambwe nyo nyonga wachulira soka wolide merenga kumawo nebilala just calm down. To cover you once, President. Dumulese, Baba. Saja baze na yeye baleke segera Alifana kula wano walio bani ya galo jeni ndo bagambi bora na sijaja taka baje I'm going to go to the hospital.
Madam Sara, mukulembeze tuli naye. Mukulembeze tuli naye. Kicho gamwe gwanga. Saka rogembo atayo msaja siza muina. Wagwani wa mdewi. President yali muchizimbe temuina cha mukolachi. Nobody say. Nobody say. Yeah man. Wali muchizimbe. Atende kiralanga tano. Hey. Tugenda ntebe. Ale tumaye tumutwale mu ntebe teri kudda mabe. Ntebe mu ntebe. Ntebe mu ntebe. Tebaina cha mukolachi. Teri che batugamba. Aya bas. Basala. Eno apu Museveni yali amanyaji wambi. Ngera atega kuna abavubuka nga boba kola gwa kuwemula. Ngera abantu abatege veno apu bajitia. Na ya atenga yesinga kaba abavubuka. Nga Museveni abagala mu byakisiru mubere mu byakisiru mwewe mule mwevume. Bakazi abaddugavu abachi mwevume amawanga na amawanga abasoga abanaluanda abachiga abatulu. Nga byayagala mubere mu paka. Netujja ku apu eno na amaji. Bana banja abaliko Museveni netujimukunkumula mu ngalo. Yasindika ngo obuvubuka bwe bwabaho nebujja nebusasula ba big TikTok abaliko. Abaliko nga abamanyi. Nebubasasulanga. Nebubatomeza babeerenga mu byekisiru. Bakuumira abavubuka mu nzikiza. Kubanga Museveni atya nnyo abavubuka. Naye Museveni apu twaji kukunkumula mu ngalo kati sawa zino. Tekyali mu ngalo zo. Kati Museveni alwana nnyo kulaba nga apu ena ajeddiza. Akonako mukategeere kubanga Facebook yatuuka no jiggala ng'emulemeredde nga buli omu akuba mukube. Osegera kati sawa zino alwana nnyo okweddiza apu eno naye tetugenda kukikkiriza. Eno apu eriko abaana abagezi. Ennaku zino oyina kubeera ng'oyina content okutrendinga si kuwemula. Ennaku zino obuwemu tebukyatunda. Nkubuulira. Ennaku zino jangu ne content oba jangu ne reasoning. Ogenda kutrendinga. Kati abaawe mulanga. Omulembe gw'okuwemula gwaggwako. Kati sawa zino bali nowhere to be seen. Babeeranga wano kweraga bitundu bya kyama. Nowhere to be seen. Sawa zino era abantu abaagala okuddamu okuleeta okuwemula. Muhammad Nsereko. Yasindika abaana bajje bawemule wamule balage apu eno nti eriko basiru beereere. Mu kitegeere kino Muhammad Nsereko asindika abaana ne beekweka oba mu muyimbi oba mwani. Abaana basigale nga bawemula kyovula abo komenti buli okwo bawemula buwemuzi. Osegera baagala bakuumira abavubuka mu byekisiru mu buwemu. Naye nkubuulira tetugenda kukkiriza anko. Apo twajiba kunkumula ddamu ngalo anko. Kuno kuli abaana abarizoninga nga ne bwojja n'obuwemu butya. Akurizoninga obuwemu bwo ne busigala mu nzikiza. Wallahi. Njagala mukole research mulabe. Abaana bali kuno abagezi. Kati sawa zino n'abantu abo obuvunaanyizibwa batandise okujijoyininga. Ba MP abategeera. Ojja kusangako baluta maguzi ne president waffe naye kwali ne first lady naye kwali kuliko kati sawa zina abantu abategeera nenga luli basoka ne bajeewala ngebeerako bya kisiru byereere. Big up Mr. President naye nga nyongero bajukiza nti president yajja nga satu. By the way encha njagala tujje fenna tumu receiving shegera president olunaku lw'encha ku airport njagala tugende yo mu bungi fenna shegera. Nga tano, njagala tulumbe fena tugende. Tuanilize presidenti wafetumu chime kuchisawe entebe. Na emu chitegele tuchima guangali ya fe Uganda.